engeri ki gye bikolebwamu oluvannyuma nga maze okukitegeera obulungi ne ntandika okukola omulimu guno nga ntandika nga business. Eno ye mwanyi eyalwalanga akawuka. Eno kakati eno ye new variety. Today I've taken 250 seedlings that after like some 2 years to come, I'll be able to yield. Then I sell and I add on my income, educate my children, looking after my family, and all the basic needs.